nga sinnaba kukubulira maama byayogera olina okubaako ky'omanya. Mukiibi yali amaze emyaka mingi nga attambula n'essanduuko eyo. Tewali yali amanyi gye yagijja, tewali yali amanyi kyalimu, era tewali muntu yali mugumu okukibuuzaako. Okuggyako muganda wange Kizito. Olunaku lumu Mukiibi yali yeebase wansi w'omuti gw'omuyembe, Kizito n'asembera n'atunula ku ssanduuko eyo. Awo olwamala n'agiggulako. Yagiggula ekibikka katono nnyo ekimala okutunulamu. Olw'eggulo bwe yakomawo eka yali akankana. Yagaana okwogera ku kye yali alabye, yagaana okuddamu ebibuuzo byaffe. Wiiki 3 oluvannyuma Kizito yava mu Uganda era takomangawo. Naye ekyantiisa kwe kuba nti okuva olunaku olwo tewali muntu yaddamu kuggulawo ssanduuko eyo.